Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Mwenna njagala kwebaza Katonda olw'olunaku luno olwokubiri olw'okufa kwa Tamale, kubanga ekyamazima kati nkakasiza nga Mirundi yafudde. Kintwalidde obudde bune kukikakasa, naye nzikiriza nga Mirundi mukwano gwange fudde. Ebigambo bingi ku Mirundi ono, era nja kwogera ebyo byokka byendowooza nti bannabibagamba, naye nga sinnabyogera njagala kwebaza namwandu. Webale kwagala Mirundi na kumujjanjaba. Mirundi ono abadde abaagala nnyo, era buli mukazi we ng'alina ekitiibwa kyamuwa, era ng'alina ebintu bingi byakubuulira ku bantu be. Era bwe yaŋŋamba nti ye wa NRM naye mukazi we wa DP, yali ategeeza ggwe, nga naye nze namuleka kola bibye. Bali kumujjanjaba paka ku ssaawa esembayo. Bassebo ne bannyabo, ennaku ya Tamale Emirundi ennuma lwa ngeri gye twasisinkanamu, kubanga nze bampa Mirundi nga simwagala. Bampa Mirundi nga muwulira buwulizi nti mukambwe, avuma, mutamiivu n'ebyo bwe bityo. So ne bamunkwasa ku TV okukola naye nga simwagala. Era olunaku olwasooka ng'ali mu studio, nabuuza bakama bange nti mwayagadde ku ngoba, kubanga yajja atamidde ng'omwenge gwe kweguli, ate nga ne bw'ogumugamba agukugamba nti agunywedde, era ng'akubuuza nti zo factory zigukola, bw'ataagunywe zigukolera ani? Ne mugamba, Mirundi, omwenge gujja kwokya ekibumba. Nambuuza ekibuuzo kyessiryerabira nti abafa n'ekibumba ekiramu baba waaki? Era okuva olwo nempa omwenge gw'ekitiibwa. Naye oluvannyuma ennyo nga tukolagana, nazuula ebintu ebyenjawulo ennyo mu Tamale Mirundi. Nazuula nga Tamale Mirundi alina obulamu busatu. Waliwo Tamale Mirundi ku mulimu, waliwo Tamale Mirundi mu bantu, waliwo Tamale Mirundi ewaka. Era bw'oba onayagala okutegeera Tamale Mirundi, tobitabula. Tamale Mirundi owewakwa nga afunye essimu ya Nasimbwa, omusajja mugonvu n'abyangatana, banjagazaki, kangende. Olabira ddala nti ewaka muntu mukakkamu, awulira mukyala we, amuwa ekitiibwa, era bw'aba nekyamugambye akikola. Tamale Mirundi n'abeera musajja ayagala ennyo abaana be, era mwenna mubadde mukimanyi nti wabayogera ku baana baga nti bw'okwata ku wange sikuba sikuttirawo. Namugamba olumu nti gwavuma ennyo Abaganda nga toli wankima, ani ali twala bawala bo batutiisa nti nabo bwe batyo? Nagamba, bawala bange nabakolera dda ekika kyenkima, nakivaamu, nayiya amannya, kika kyaffe tugenda kweddira nga mbizzi, n'amannya ngalina: Kagodo, Zamulidde, Matu, Lusuniya n'ebyo bwe bityo. Kale bassebo ne bannyabo, bw'oba onyumya Tamale Mirundi toyinza kumaliriza, naye abadde mukambwe ku mulimu, era ku mulimu ogwo ng'ekimufuula omukambwe kyenayize nammwe kyenjagala muyige, bw'oba nekyokkiririzaamu kyoyagala olina okukifiirako. Tamale Mirundi abadde akkiririza nnyo mu kulwanira eddembe ly'abo abanyigiriziddwa, fighting for justice of the downtrodden and the underprivileged, era nga buli lwalaba anyigiriziddwa ayogera. Abamu ne balowooza nti bamusasudde, bamuguze, naye ng'ate ye aga nti abantu abo mbamanyi, olaba boogera ebyo, oyo alina kyeyabadde abakoze, balina kyebadde bayisaawo, era bigenda okuggwa amazima baali balina kyebaagala okukola ki okuyisaawo. Kale ekyo abadde akiremerako nnyo. Ate Tamale Mirundi nga wamazima, talinga mmwe. Tamale Emirundi nga takugeya, ye muntu gwoleeta mu studio n'avuma abali ebweru, wamala bakajijiiri bantu eya busi n'abamaliriza nadda ku ggwe akozi oli musoga mutwe engalabi naye olina obwongo, n'akuvuma bulungi awo wennyini nga takugeyezza ng'abalala. Era nagenda muyiga mpola nemwagala, kyokka nga bane simanyi nakumanya Mirundi. Tewali kintu kyokka mu nsi, tubadde n'ebintu bibiri byokka byetufaananya ne Mirundi, naye ngaebisinga twawukana. Nze nakulira Mengo ku CBS, Kabaka ye yampa omulimu, nga buli lwoyogera ku Kabaka obeera onkoonye, naye nga bw'abajja ajja kukutwalira bonna. We moderator amanyi oyagala Mengo, wakulira ku CBS, nasooka atwala ab'Emmengo n'obuuza nti oba bwe ndibasanga ndibagamba ntya? Awo nga tetukwatagana. Natandika okukola n'Emirundi nga ndi wa FDC, naye nga ajja najja ku lwokubiri nga yeetimbye NRM, naga nti n'ebiri munda byonna mbisiize yellow, n'akumetta yellow ye ng'oyagala blue yo, naye nga mulina okukola. Mirundi yansanga ndi muntu wa Besigye nnyo, kubanga amazima nze njagala Besigye n'obulamu bwange bwonna n'emmeeme yange yonna n'amaanyi gange gonna. Kati ye najjanga enkofiira Museveni, esaati Museveni, akatabo Museveni, n'akukuba Museveni we ng'ate akimanyi tomwagala, era nagamba nti oyo musajjawo, ŋŋamba ono maasombira, ng'amanyi kyakola kikufumita. Mirundi ne tubanga mu bintu byonna ebingi tukwataganyeko ku bintu bibiri byokka. Ekisooka, okwagala bazadde baffe. Mirundi nga bw'otamuterako nti mutabani wa Mole Namatovu, program ndowooza eba tetandike. So twakifaanaganya ng'ayagala nnyo nnyina, nange njagala nnyo maama, era kyetusinza okukola ffembi, buli omu yasituka n'atwalako munne. Yantwala nendaba ku Mole, nange nemutwala nalaba ku mukadde Namugwayo. N'ekyokubiri ekitugasa ebadde PLU. Mirundi yanjagaza mutabani wa Museveni netuyingira mu PLU. Byebiri byokka byetubadde tufaananye, ebisigaddewo byonna buli kyabadde ayagala kyesikyagala. Waga nti nsanga ku De Winton wanywera muwanga bakuwona, kozi tolina magezi, tolina magezi, ono wamazzi temumalira budde, nga kyategeeza nti gwe tolina magezi, onywa mazzi, tonywaki. Kale ebintu ebyo bibadde bingi, naye njagala kubagamba ekigambo ekisembayo nti Mirundi tabadde mukambwe nga bwe mumulaba. Mirundi abadde musajja wa kisa nnyo, nga bw'omunyumiza ekizibu ng'okifunye tawummula nga takikozeeko. Era waliwo abantu abadde tebannamanya nga Mirundi oza yava mu gavumenti, nga tugenda okuva mu studio nga bamulinze wansi baagala ssente, naye nga omusajja yava dda muki mu ofiisi. Kati ng'asooka n'amutwala. N'amuvuma, "Nze natta kitaawo? Nze natta nnyoko? Nze nagamba ba mukuba abaavu? Onaakeeranga buli kiseera, nze nkusasulira. Eh, sagala, tolina magezi. Nedda, nedda, nedda." Agamba nedda, nedda ng'omukono guli mu nsawo. Aba amala ekigambo nedda, nedda, ng'oli owedda gwavuma amuwadde ki? Sente. Ayomba, agaba. That was the Mirundi I knew. Mirundi akuuma obudde. Mirundi teyeyosaako mu pulogulaamu yonna okujja, kyokka ngaoyinza okulowooza nti oba oli awo tasobole kujjukira budde. Akuuma obudde. Ate Mirundi Nasimbwa yanaatubuulira, simanyi suuti zaalina, ever smart. Emyaka 10 gyemulabidde, buli lunaku esuuti, time after time. Abadde musajja ali smart. Basebo ne banyabo, njagala kubeebaza okujja okwerekera Mirundi. Nanyonyodde wano jo nti bwe bankubira nga Mirundi afudde, nayagala nsitukirewo ku ssaawa 7 ogw'ekiro embaga, naye waka tewaali kagaali, tewaali motoka, tewaali pikipiki enyanguya. Bange nti bannamole baganyi, nabadde nsaba mumotoka. Bannange, ekibira kyo mukirongoose, si bwe kyabadde. Nayagadde kubategeeza ekyo. Mukama Katonda alamula emirundi bulungi. Nze sirimwerabira. There will never be anybody on earth as friendly and genuine to me as Tamale Mirundi. May your soul rest in eternal peace. Webale, webale. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.